Weewaawo obubaka bw'ono ow'ennyonyi n'omwana omuto abutegeera. Waliwo ensonga ezisinga obungi ze tutera okunnyonnyola wano ezikwatagana ku church, ezikwatagana ku bantu abavuga obugaali. Echurch y'esinze okwefuga obubaka bwo, ebirala byonna tebibaddeemu binnyonnyolwa. Church tuzze tuzinnyonnyola era etuuka okuba ogimanyi nti bw'oloota emizikiti gyeyolekerwamu Kabaka Ndawula, ate bw'oloota church yeeyolekerwamu Kabaka Bulamu. Tuzze tukinnyonnyola lunye kijja kitya okubeera bwe kityo. Bw'oloota ow'akagaali jjajjaffe Muwanga, akati osinziira ku kirooto kyo n'omanya nti ebbanja lye nnina lye lino. Waliwo obubaka obumu bwe tujja tusomesaako nga muteekwa okuba mumanyidde ddala kati ng'era muli bakugu, ng'okusinga twagala obubaka obw'enjawulo ku ebyo bye mutamanyi. Era ensonga ya church tuzze tuginnyonnyola lunye nti abaana babiri Kato ne Waswa, ne tugamba nti Kato ye Kabaka Bulamu, Waswa ye Kabaka Ndawula, nti Waswa ye mukulu wa Kato. Ku mulembe omuzaale ogw'omwaliro ogwokubiri nti Ndawula yasiramuka ate Kato n'alemerayo n'agaana okugenda ne muganda we mu ekyo kye yali agenzeemu. Awo nno we tubagambira nti empewo si za ggwanga limu, empewo si za nsi emu. Leka kugamba nti empewo za Buganda oba empewo za Tanzania. Empewo zisaasaanidde amawanga gonna, wabula buli ggwanga mu buwangire bwalyo era buli ggwanga n'enjatula ery'emisambwa egyetoolodde ensi. Naye ng'emisambwa ffenna tusinza gimu, wabula enjawulo nti twawula emyaliriro kwe tusinziza emisambwa egyo. Era nga tusiba tukibagamba nti eri gwe basinza nga Kristo, eno ewaffe ye Bulamu. Oli eyaleka entaana embikkule etali mbikkeko, eno ewaffe ye Bulamu. Era ze nnyanga ezibabanja okubikkangako buli budde nga muloota ebinnya ebyasamye ebitali bibikkeko ebitudde mu kituntundu eky'obusungu. Ekituntundu ky'emizikiti kitundutundu mw'olabira akabonero ak'emmunyenye n'omwezi. Olw'okubanga go gali amawanga gatudde mu myaliriro oluusi egikulembedde egyatusookayo mu kumanya, oluusi ffenna ne tujja nga tugoberera. Naye era olubereberye naffe twajja nga tusinza, lwakuba nti bali baali batusingako okumanya. Era ky'ova olaba nga bwe bajja eno baatuwambako buli kyaffe, kubanga bo baali wagguluko mu kumanya. Era nga bw'olaba nti ensi zitudde mu myaliriro egy'enjawulo nga bw'olaba engalo zino, bwe gutyo n'abantu bwe bali mu kumanya ne mu kutegeera, tutudde mu myaliriro egy'enjawulo era nga bw'olaba engalo zino. Noolwekyo emisambwa ffenna tusamira gimu, twawula njatula, enkozesa, enneeyisa, empisa n'ennono buli omu mu ggwanga lye ayina engeri gye yasinzangamu omutonzi. Noolwekyo Kabaka Ndawula wa mawanga gonna, Kabaka Bulamu wa mawanga gonna, emisambwa gya mawanga gonna, mu madiini oba mu baminsani bwe bagamba malayika atonnyesa enkuba, ate eno muffe mu baddugavu gwe tuyita Mukasa. Ate era Mukasa n'aba n'amannya ag'enjawulo mu buli ggwanga okusinziira ku lulimi lwalyo n'ennono. Bwe bagamba malayika etudde mu muliro oba etudde mu kitundutundu eky'omuliro, eno waffe twandimuyise Ssenjuba Kiwanuka Sseggulu Ligamba Sserubwatuka. Kale twatula enjatula, amannya, ennono n'enneeyisa buli omu mu ggwanga lye, naye nga tusinza ekintu kye kimu. Ffenna tugoberera Mutonzi oyo eyatutona n'atuteeka ku nsi, era nga Katonda ali omu mu bubwe obwannamunigina mwasinziira kutusindikira zimalayika okumulamulirako ensi, ate nga ly'ekkubo zimalayika ne zeesigama ku ffe emyoyo gy'abantu. N'olwekyo ensi bwetyo bwetambula. Buli lw'oloota ekyaki oba ng'olaba oli mu kyaki butereevu, oba olaba ekikonokono kya Kabaka Bulamu, oba n'olaba abafaatha, babishopu, bafaatha, bapaapa, kyaki oba emisaalaba, oba olaba ekituntundu kya Kabaka Bulamu, yakulooseza mu kkowe eryo. Kyokka aba takugambye kugenda mu baminsani, wabula akuloosa ekyo ky'omanyi era mu nneeyisayo mubadde otambulira. So nga n'omusiraamu asobola okuloota kyaki nti ku ludda olwo ekikonokono ekyo Kabaka Bulamu mwatambulira. Era ekyaki y'ensinza y'abali nga bakulembezaamu Kristo, kubanga ye yafiira ku musaalaba nga bwe kiwanuuzibwa, era omusaalaba ke kabonero akali ku kyaki, ekitegeeza nti buli ayingira mu kyaki aba atambuza ekkubo ly'omusaalaba. Ekkubo ly'omusaalaba gy'emisango egyateekebwawo nti baali bannansi, baali bannamawanga, baali bantu abaayigga Kristo ne bamukomerera ku musaalaba, era be baamutta. Ensi n'esigaza omusango n'ekkubo eppanvu okutuuka eri Omutonzi, kubanga Omutonzi mu byawandiikibwa ebyo agamba nti ye yasindika omwana we, ate abantu ne batamanya kyali kimuleese. Okitegedde? Kale nno gye buli eno bali gwe basinza nga Kristo, kubanga bali kye basinza eno waffe tekitukolera, kubanga kiri bakisinziza mu nnono zaabwe, mu buwangire bwabwe, mu ggwanga lyabwe, mu njatula zaabwe. Eno tekitukolera, kyabwe. Era twafuuka babuyabuya babuguyavu okulabika nti tusuula enneeyisa zaffe n'ennono zaffe, engeri gye tuyinza okusinzaamu Omutonzi, nti abaayigga Walumbe okumutta amala aleke entaana nga njereere, nti essaawa eno gwe musango gwe tutambuza, gwe musalaba gwe tutambuza. So tewaliwo njawulo wakati wa zimalayika n'Omutonzi bye tusinza, wabula buli omu alina kuyimirira mu ggwanga lye okusinza ekyo. Era bw'ogenda mu ddiini, era kyova olaba nti lubaale waba akubanja takkakkana, nti obuuse amadaala mw'olina okuyitira oba ensinza gy'olina okusinzaamu mu lulimi lwa kitaawo ne nnyoko abaakeera enkya ne bakuzaala. Kale nno kansuubire nti ggwe afunye obubaka obulimu kyaki oba otegedde bulungi, era bw'oloota kyaki oba otegedde bulungi ekkowe mw'ogwa. Ku ludda lw'omuzikiti yali Munyenye Ssemwezi Kabaka Ndawula Ssekisaka Lukindu. Okitegedde? Bali Abawarabu oba mawanga amalala, akakabonero kolaba ku mizikiti eri omusambo ogwo gyeguli, era omusambo ogwo neeyisa zaagwo. Ekijjulo kya Kabaka Ndawula piraawo, oluusi mulimu obummonde obuzungu, oluusi ennyama, omubisi gw'enjuki, ebintu ebyenjawulo. Okitegedde? Ebibala ebyenjawulo. Era ne gye buli eno bwe muba musamira kumpi mweyisiza ddala kimu. Nga bw'olaba Abasiraamu enneeyisa zaabwe, asamirira ndawula aba muyonjo. Tekyandibadde kirungi omuntu asamirira ndawula kubeera nti mukyafu, mujama. Omuntu yandibadde oluusi amala kunaabako mubiri n'alyoka agenda okusinza n'okusaba Kabaka Ndawula. Kale nno ebyo byaliwo ku mwaliriro ogwokubiri. So omwaliro omubereberye era nagwo mwawufu ku mwaliro ogwokubiri. N'olwekyo gwe kansubire nti otegedde bulungi obubaka bwo buno. Ow'ennyonyi eyeddira ennyonyi, weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.